Eko, government ya teko musolo kubikoza seba monsonga z'abakyala sako pampa z'abaana mu mbalirira ekyali mu bubage y'omwaka gw'ebyensimbi 2023-2024. Wabula kino, ababaka abakyala abali ku ludda oluvuganya gavumenti mu paalamenti nga bakulembeddwamu Joyce Baagala omubaka omukyala owa disitulikiti y'emityana bagamba nti eky'okuteeka omusolo ku bintu ng'ebyo tekyetaagisa kubanga kigenda kukaluubiriza abakyala mu bulamu bwabwe obwa bulijjo. Okuteeka omusolo ku pampa zino kitegeeza nti pampa emu bw'eba ebadde egula nnusu lukumi esookerwako ezigenda kulinnya zisukewo ku lukumi, kyokka ng'era wabaddewo n'abakyala abalwana ennyo okufuna obufunyi olukumi olwo okugulayo waakiri pampa emu. Pampa ez'abantu abakulu nazo nsonga nkulu nnyo, ne bannaffe abateekawo omusolo guno lwakwebuzaabuza, nabo bakimanyi nti bakadde baabwe ab'enganda zaabwe abakuze mu myaka bangi ku b'ensangi zino bakozesa pampa ezo. Lwaki? Lwa nsonga nnyingi, abamu nga balwadde, abamu nga balongooseddwa, abamu balina endwadde nga diabetes, abamu pata zaata nga tasobola kubeerawo nga tajambadde. Bongeddeko nti mu kifo kya gavumenti okussa essira mu kulwanyisa obulyakeko n'obuli bw'enguzi, olunno basobola okutaasa ensimbi z'omuyi w'omusolo eggwanga lye zifiirwa. Bongera ate kunyonyotana kukamula bannansi ekintu ekitali kirungi. Obulungi kubanga mukimanyi nti tufiirwa trillions nga kumi nga ziva mu bukenuzi. Bwe kiba nga trillions tuziruuzinga mu bukenuzi, mu bubbi, mu bwakkondo, mu buyaaye, mu bukulupya, lwaki awo si we tunyweza okusinga okulwana okukunganya obubiriyoni bubiri bwe buti? Wano Minista w'ekisiikiriza avunaanyizibwa ku butonde bw'ensi era nga we mubaka omukyala wa disitulikiti y'ekibuga agamba obwavu bweyongedde ennyo mu bantu ensangi zino ng'emisolo ng'egyo tegyetaagisa nga n'ensonga gavumenti z'ewa teziriimu ggumba. Ate tetwagala mwekwase bya butonde bw'ensi kubanga tubabuulidde sitepu tuge ebitonde bw'ensi tulina okubukuuma ng'ate ffenna tuwekuumiramu, era tusaba tukikole ng'abatagenderedde. Ffe tubadde twagala tukikole ng'abatagenderedde. Ekiseera kye tulimu kya kukendeeza obudde abakyala bwe bamala mu mirimu egitasasula. Gwe mulembe kati gwe tuliko, kati gwe bw'ogamba tudde mu nappi, kitegeeza omukyala ajja kunya nappi olunaku lwonna. Nabwe kityo abakyala baagala gavumenti eddemu yeekenneenya ensonga eno, olwo nno yeekube mu kifuba esobole okuggyawo emisolo gino. Bwe kibanga kuteekawo amendments okwongera okukwatamu ne bannaffe abataamanya luli nti balina okwegatta ku ffe abatono abasobola okulengerera ewala, ne twepima mu ngatto ne tuteekawo obwenkanya, diapers tubeere nga tetuziteekako musolo, okwongera okujja mu mbeera ey'abantu bonna ffe bamufuna mpola. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba oba gavumenti enaawulira omulanga gw'abakyala bano n'eyimiriza eky'okujja emisolo ku pampa n'ebiringa ebyo. Hasif Sekiwunga, BBS Terefayina, Gambuuze. Akatimi.